Acha tu gobelera webali nyo webali dala mukwanu gafe wona wo sinzira. Tukomye une matayono noza tubale tumaze wikinga biringa tumuuliza. Bwe tumale banga nga tumuuliza ba mubera mu mboza anti matayaliwa. Consent njja kuddamu munonyeko tudde mu tuwayemu atubuulire kyekiriwa kaseera kano. Matayo we ejewe nakubiridde ko wabadde kajansi wade ku mazzi wabadde yo kyokuso nabadde ku research nina ensonga ze nabadde netegerezaako era nasobodo bitegeera mko nga bwe biri wabadde nonyereza ku kyate nabadde ne ku kwetegereza ku bulamu mumanyi engeri gye nagamba tugenda kukyuka kati nabadde njagala okukonfaminga kiki ekigenda oviirako ekyo ba okulaba nti DNA y'omuntu egenda okukyuka etya kati bwe nagenze otuuka nasobodde okusoma ku butonde bw'abantu kugamba nga bwe twakula omanyi leero tugenda kwogera ku namba zino namba 666 abasinga bagikozesa nti ya Illuminati naye abazungu bagifura nti ya Illuminati naye ate si ya Illuminati eye namba ya bwa Katonda kwegamba enamba eyo Katonda gye yasinga okukoleramu buli kintu kyakola kati yeringa kwegamba nga sosi y'obulamu seru ze zituli mu mubiri obo butofali obuzimba omubiri webwebase waliwo obutiba bwabo bwetoroddemu emikaaga esatu kugamba seru ziri zizimba kwezisinziira wetoroddemu layini ziri za mirundi esatu ziri lukaaga nkaaga mu mukaaga eyo ye force eraga nti kugamba mu 1911 abazungu baali babara omuntu nga babara okuva ku namba 1 mpaka ku 10 nga baba mubalira mu 10 mu numbers ne bamanya nti VV liri namba 3 oba ekisambi kikwata namba nya kati bwe bara beno seruze oba muno mu kiwatu awebase obutibo obwo bwe batuma bwe bafo bwe barabira nti we wava buli kimu kubanga ne bo bogenda situra ekidomora osoka kusiba rubuto Sima yetu tutandise mukaga mukaga mukaga. Tulikurukaga nkaga mu mukaga. Yirutandise na ye. Okay. Kati bobo ogenda siture ekidomora. Obango ne kintu kyona kyamanyo ogenda situra. Osoka kusiba rubuto eno ene namba gye babalira mu kiwate ya namba 6. Eneriko obutibo busatu obwa obwe namba 3 zero zikozitura. Gye bawa namba rukaga nkaga mu mukaga. Kati nebajja nebasoka nebakora research ngabanonyereza ku namba eyo kubanga buli namba eri mu mubiri gw'omuntu jasanganga emikono gino gikoranga namba 9 omuntu nga gulinga namba 10 kugamba banengeri gye babibaramu naye nga kino ekiwato ye namba lukaga nkaga mu mukaga kubanga obutiba buli oba seru z'amaanyi gonago mu mubiri mwezitandikira mufige yo mukaga kati baba marochi zura mu 1905 bali batudde mu kitongole kya Red Cross ne bachi pushinga ne batayagara kite account tukitegere ne bakiretera mu kabonera ka Illuminati kati enamba rukaga nkaga mu mukaga ekiji ekyagiretere ekyo buli kintu Katonda kye yatonda yakiteeka mu kabonero ka mukaga buli kintu kati oraba obutunda bwe buba mu kyalo bwe bubanga bugenda okubara bwezinga mu ng'emikaaga bwoba omanyi ensujunga engeri gye zibaramu jezi kugamba gisooka kwezinga ne gikola emirandira emirandira gyona ba buli energy yone ey'amaanyi eva mu rukaga nkaga mu mukaga kati no muntu ali mu kifana nyenje no muntu kubanga ne seru zizine zitondo omuntu wezitura we baso ko kumanya waliwo bonero busatu obuliwo kati bo we bachi maro kizura ne bamanya nti tuyinzo kitegera ne bayagara bakiteka ku Illuminati
era omuntu ne bwaba ngolina kyosoma noraba rukaga nkaga mukago gamba akabonero ka masitani naye se bwekiri kati gusoka webuze nebwe riba kubo tosobora kuvona direct Masaka ngubali kora street era lirimu amakona nebwe jiba miga jirimu amakona agakole mikaga nebwe bibabire ebirete bibera straight byetorora byezinga kati goli musilamu ekigambo waliwo ekigambo ekiri mu rusilamu ekigamba bismillah nacyo bwokiwunze ko burunye ngo kyetoroza bwote nacyo kikora rukaga nkaga mu mukaga ekigambo ekyo kyorusilamu era kyemanyi ndoza abaana abali eyo ebweru bajja binonyerezaako bajja bitegeera era ekirara mu bogendo okubaramu emiti nebe jaba matoke oruragara rukuranga ruwewe tango mukaga werumenyekera teri kintu kiri straight nga kiri mu butonde nebe tweba katwefunyane tubango mukaga omwana nebwa aba mu rubuto yefunyango mukaga kati simanyo bayiruminate yekikole ekyo ekicho bakikuranga kiri necha naye abazungu ne bagara bakiteka mukabonero kama stani fenga tetu kitegera bali bakweka ki batukweka ki ante bagara mutegere nti obutonde buli bwebuti ne bwebuti chovora babakireta bwebuti omanyi bwena badene yo kumaze nina ne bilara bya nabadende ko bya kabaka si baba bano bagundi Julius Caesar bali abedda abedda kati buli kantu kona akaliwo sawa ya lero kava wano mu Africa nagenze okubaramu omanyi Bible ene bintu byeyogera nti Samson yali ali ne enviri nayo olwazi saramanyi ne gakora ki gamugwako kati njagala nkurage mu bintu byonna ebintu bibakyasinze otukweka ekisookera ddala mu butonde bw'omuntu oba abantu bafabe dabajajafu ababeranga mu Tunisia Egypt ne Angola ne Ethiopia bawandikanga ebitabo sawa yalero waliwo ebitabo bayita Lips in a Papyrus waliwo ebitabo bayita Gahun sawa yalero nga UN yebirina ya ekisoka bagira batya ekisoka bakiita Lips in a Papyrus dene choko biruba chita Gahuni apapyrus byawe byitabu byaliwo mu Egypt mu myaka ya 3 emabega tuli mu 12 naye myaka ya 3 ya 3 kati ebitabu ebyo edda abafrika amanyi fe twatondebwa obanga men twatondebwa nga bwe bagambo bwakabaka bwabugana nti buli muntu yenajja akoleramu atenga ali burunjo baba mwaniriza abo kitegeera kati edda waliwo ebitonde byalinga si byawano ebyo ndoza tujja funa olunaku tubyogereko olulala piramide baani abazizimba biki naye tugenda kwogera ku ebyo waliwo essomero eryasomesebwangamu abantu abekyama ebyo bitabo byali byakyama ebitabo bisukane mu 12 naye abamerika babiba ate abasoko kubibira dara mukusokera dara bali ba Germany babiboro babitwalawa babitwaranga waliwo nechita eche kitabo kyengambye ekibaita Gahun a Papyrus chitsawa ya lero ne kati kiri mu Germany bachi barukumuru nana chenda mugumu naye bali mbanti bachigura buli science ye nasomese bwa wanu buli kingabe chalerudawa chali byali mu Egypt kati eda Egypt mu myaka ya Julius Caesar abazungu aba European Union aba bakyasenze okuora Africa eda bali bavu nga tulina nansi wano mu Africa josobora bageranyako abazungu abo abatuora kati mukusokera ddala aba Africa wano twali tulina culture twali nanga technology nga abantu ngebibaro byetubara nga bya kika kya waguru nga biri waguru bajanja banga ba Egypt edda
basomesanga babiranga ko namasomera gasomesanga obufusa okumanya nokora ki nebuli mufirika ine yabiranga wo sawa zino ba professor babera no bugaru bindi naye abedda babiranga namviri eranga bwabali ne kintu kyagenda okora ngasoka kufuna weyeba kamumazi obwongo nebu kugamba nebukakana ebitabo bingi ebiriwo buli kintu ekikolebwa kati byone bitabo UN yebirina amateka gekoleramo okufuga technology okuvumbura science okuzalisa buli kimu nebo tebasobora kuchugamba kubanga abo bakimanye ntebe batuyamba kati Julius Caesar mu bisere ebyo abaroma bajja bagenda mu Egypt baba somesa bamaroba somesa ne batereramu kati orwaddayo bakomawo na mitima mibi baze Italy baze baada ye wabwe Roma Italy nayo olwakomawo bajana bangereza ne bajane ba kati fe engeri jetu waliwe bitonde byaliwo abasomesanga ku bintu ebyo byeda baze mbagazi pyramid kati fe omuzungu naye bwe yajja kugamba badugava abali omubiseera ebyo bamulabanga naye nga Katonda nga bali abali bavuddewo kati mukubaniriza ne babayigiriza bano basangawo nga basinza ba Black Madonna waliwo Yesu oyo gwe bayita Horace Katonda bali bamuyitara buli kintu kyonna kyali bali bakitereza mulayini kwegamba nga buwulira nti ekintu kiri mulayini yaakyo ng'abaana basoma balima buli kimu nga kirina emirembe kati Julius Caesar olwakimanya ng'Abaroma baze ne babajanjaba ne baddayo bwe yakomawo yajja n'amagye Library yali munne ekigambo kyoyinza okwebuuzaako mu 210 baajyokya ebitabo ebyalimu bakakensa abaalimu ebitabo ebyo abamu ne badduka kati abantu abaali basomye ku bintu ebyo baali ab'amagezi nnyo kwaliko n'omukyala omu yali muzungu batuuka n'okusaba mulimu n'abazungu abaasabanga okusomera masomero ago mu biseera ebyo nga kibatwalira n'emyaka 3-5 okumukiriza okusomeramu kati Julius Caesar bwe yajja buli muntu yali amanyi bwe yajja ng'ayokya buli kimu abantu abamu abaali babimanyiiko waliwo abamu be bakwatanga bafuna amayinja gana agalinga tarazo nga tayiro ne babasara nga bamusara olususu yenna ne bamuteeka musana ne bamutta kugamba nga tebakyayagala biwulira nga tebaagalira ddala gavumenti oba obwakabaka nga tebwagala kulira nti omuddo gava abasinga era ku olwo tekyabamalira abazungu ne bajja ne batandika okulwala ebigenge olwabirwala abaddugavu baali balina eddagala abazungu ne kitabamalira baakwatanga emirambo nga bagireeta okugijya ewaabwe egyabafudde ebigenge nga bagisuula mu Tunisia ne muguno omugga guno gwennyini ogwa River Nile ogugora naye gwali kusaidi yeri mu Ethiopia ne nga gwa gutwala mu Libya ekigererwa kyabwe kyali ki nga tebaagala kuwulira nti omuddu gava abasinga era bo bwe bayakomawo bajja kutta busi na kusaanyawo era ne Bayibuli ne bwe wandike egamba nti Stan yajja kutta na kuzikiriza abaddugavu bana abazungu bwe bamala okimanya nti abaddugavu baakozesanga enviiri ne batandika okugamba nti buli muntu eyali alina enviiri bazimusaleko era abantu bangi enzita gye baabatangamu bamujyangako eddiba nga tebasaze enviiri wabula nga bamujyako obujja ddiba ne bamuteeka musana ne bamuteeka ku muguwa mpaka waafiira era bwe nayongedde okwetegereza mu bulamu bw'omuntu teri muntu akyasinze kuba mugezi ng'omuntu akuze enviiri omuntu akuze enviiri aba mugezi abantu abalina enviiri baba kugamba sigamba nti ki naye buli wofuna stress toyinza kugamba nti koona ab'ebigere okakane osooka kunaaba mutwe enviiri yemu ku sense ekyasinze okuba ey'amaanyi zikolera ddala n'omuntu olw'ensonga nti ne bw'oba ogenda kufa ne bw'oba ogenda kwekanga tezisooka okukuvaako tutera obiwulira ebyo nti yeekanze enviiri zanfunde ku mutwe biki
Enviri ziba zirazewa zo ziwulira mangu. Ze te kimu ku bintu ebirina sense eyekike kyawago. Gwe soka wetegereza mu America bona waliwo muzungu akora mu government ya America ngasala enviri. Taliyo era n'abagaga ba ne bwetubara Uganda. Omuntu ne bwakera n'afuna sente n'atandika okusala enviri. Amagezi agalowooza gamugwako. Nemu Bible bwe bali bakireta bagamba nti Samson olwasala enviri mu amaanyi Katonda ge yali amuwadde ne gamuvaako. Kati abazungu ne batandika okuteeka mu ssente okuvumirira barasita aba bali bakuza enviri nti bw'okuza enviri oba muyaaye oba ki naye omuntu alina enviri. Abaro kugamba ebiseera ebisinga baba balowooza nnyo. Babeera bagezi. Babeera bagezi. Kati ebintu ebyo Abamerika babikweka. Byebimu ku UN byebimu ku bintu bye oba zezimu ku mpapula zerina. Eyine ezitulide ziri eyo. Zitulide. Era sawa ya lero ne bokera no gamba nti waliwo museum eri mu Washington DC. Tebasobora waliwo abantu we barambura naye waliwo museum eyokubiri gye batakkirizaamu bantu. Eyeri erimu okimizi. Erimu ebyebyama. Era mu 1928 waliwo ekintu ekyebajja mu musenyu ogwa Misiri. Ekintu ekyo nali nakisigako n'okisigako edda nakuweerezaako ne ku bifaananyi. Abajamani be baakibba. Kati n'ebifaananyi n'ebitabo ebisinga byonna Abajamani be baabibba. Era ne omuntu eyasooka okukola research itire ebyokulwanyisa bye yakolanga mu biseera bye baagendanga mu Egypt okusoma ku byafaayo ebyedda. Kati Abamerika olwakimanya baali balina okulwana era n'essaawa ya leero abazungu naddala Abamerika Abarasha bannassayansi be balina abaakabi Bajamani si Bayisirayiri abaagendanga mu Misiri okusoma ebitabo ebyafaayo ne bakola zi nukiriya. Omanyi nawulirako ndi Abamerika omanyi Russia yabo wayiriza nti Russia yatugamba nti bebakola siriimu naye mu kujja e Congo era bajja ne barisaacha nga basajja Bajamani bwe kiri. Kati Abajamani bano abasinga obungi Amerika yabatwara naye ekyasinga okubi Adolf Hitler bali zaali nsonga bbiri zaali za ddiini na byama byavanga mu Egypt kubanga mu biseera ebyo Germany yakulanga ku sipiidi ya kika kya waggulu ng'ebintu byekola Amerika nga tabitegeera Omungereza tabitegeera n'Omurusha olwa information eno gye baali be babanga mu Africa. Kati saawa zino waliyo n'ebibumbe bye baatwalanga biri mu Germany ebya Cleopatra waliyo ebibumba by'abantu bangi naye ebyo byonna teri n'ekimu era ne bw'okera oyinza okera n'osanga omuntu n'omugamba nti bikira Maria nti bamuyita Black Madonna omuntu n'awakana naye beetegereze chaki z'abazungu lwaki bo ebifaananyi biri mu makanisa byabadugavu bya Black Madonna mulimu ba Horace lwaki tebateekamu Yesu ali mu Africa gwe baaleeta eno. So ebintu ebyo bebimu ku byenabaddeko nga neetegereza ebimu ku bye baatukweka naye nga kugamba bo batukuumira mu mbeera ey'obutamanya ne zino essimu ze twogererako kati zaaliwo mu biseera biri n'ennimi enkadde ensi yali baddeko ne smartphones tezaali mu nkola smart naye nga zaaliwo ng'ate communication eyaliwo zezo zaali zi piramidi. Piramidi ziringa zaalinga bora banti base obanga nga zino ku radar network zenyonyi. Piramidi bwe zaali zezayambanga ku connectinga network ebitundu ebyenjawo. Piramidi era ziri Misiri. Ziri Misiri. Waliwo n'endala eri mu Mexico esinga obunene mu nsi yonna. Eri Mexico. So kati bwe nagezezaako okwetegereza era abantu bwe babanga bakora research beetegereza obutonde nga bwe butambula
enkuba bwebe genda tonye birenga bwe bitambura oba nomu yago byaga engeri je gwetororamu gukuragira akabonero ako eyo namba rukaga nkaga mukaga siya stani deste bali bajiteka onti tetubimanya nti bono yagaro kisoma ne bakikugamba ojja kutiyogambe ekyo kya stani saagara nkivuddeko nkivuddeko kya stani nenga eyo necha ngabokera no kati ngabwe tuyinzo kati oraba ne mu bisoro mulimu enamba waliyo buli kisoro kyonna naye waliyo ekisolo ekyamaanyi kye bayita empologoma nga bakabaka betuume kabaka tasobola kweyita nte teyeyita ndega ano okweyita mpologoma Museveni tasobola kweyita ekyamaanyi ekyamaanyi kati ne munamba ezo ez'obutonde rukaga nkaga mukaga ye namba ekyasinze okuba yeyobutonde enamba esinga okuba n'amaanyi kitegeeza waliwo enamba z'endala waliyo enamba endala naye nga eri buli kugamba ensi ne bwe bawevuze kugamba olabira wano nti n'omwezi engeri gye gujjamu tegujja nti gwa raundi tegujja nti guli namba 7 era gwewunzikamu ng'omukaaga so enamba lukaga nkaga mukaga siya sitaani siya sitaani so biwadde biwadde tutekedde bimukuwala biwala byejjeeka jansi deni kirara nabadde ko kubimu kubijja mu maaso omanyi nagamba nti niyoko egenda kugwa mu mazzi amazzi gagenda jimira kati mu biseera ebijja mu maaso abazungu balina factory gye bazimba naye factory ezo ziri Canada, America, London, mu Russia gye ziri, China gye ziri, Australia ne Norway. Naye gundi ezo zikola bweziti. Bazimba ebifo ne bafuna oil liquid. Bobe nembwa nefo bomuntu. Boba gamba nti basobola omuzu kusanara muka. Omuntu nga bamuzengula. Nga bamuzengula. Mwe factory. Kati factory eyo ebadde ekozesa bi oil. Bi oil ebyo nga bikyalemeddwa. Boba gamba asobola okulamuka. Kati mu 2022. Guno mwaka ogwedde. Abamerika babadde bakwata amenvu. Nga balina ekyuma ekikubisa waliwo ekyuma kiringa eno mashini ya gundi ya kasooli nga kigezaako waliwo obugundi babadde bajja mu menvu ago babuyita antimata naye bwe bagenza okwetegereza waliwo abaddugavu ababadde South Africa nga bavaayo bagenda mu Indonesia okubajjako skini wabula abamerika abanasayansi bamaze okitegeera nti skin y'omuddugavu esobola okukola kye bayita antimata antimata naava mu lususu lususu lw'omuddugavu kugamba antimata ono in fact nange sinaba kumulunula nnyo kubanga nze ekyo kye nasobodde okutegeera nti bali mukola antimata naye sinaba nakitegeera mu luganda naye kyasobola okukola singa baba bamugyemu kye baagala nuclear bomb esobola okukolebwa ne katugeze bwe babafunga ya chemical mu bufunze olususu luno bwe balujja ku muntu lusobola okukola nuclear balukuŋŋaanya batya balina engeri gye babikoze gye bagenda obikolamu nga amasanyalaze ge gabikola nga babiyisa mu prosesi y'amasanyalaze naye bali mu bagenda kuzimba ebyuma kati nga gwe bojja ng'oyagala okweyerusa nga bakuteekamu n'ovaamu ng'oli muzungu naye nga batute lususu olwo olususu kugamba kiri ekyuma engeri gye kirukenenuramu lugenda okufuluma baluteeka eri nga lukola kye lwagala naye mashini eyo bakyali mugizimba tenagwa kati bomu ya nuclear bwebe bomu kumi we zikuba eno antimata ejja kuba ekuba weemu eno ya antimata bomu kumi we zikuba ezinaze tumanyiza nuclear
bweze banga zisobora kuba Uganda yona 10 kati emu yeja kuba kisobora eya ante mata emu eja kuba kisobora kyekolera kati kusinga bani abali mu project ya ante mata bana science ba America na Vegas na Bangladesh na ba France beba kirimu irambo wano mu Africa mugenda tandika kulaba nga bakyusa amateeka nga bagamba omuntu baba yagala okweyerusa bamuwe ne sente kubanga okufuna skin just kiremu oba oli mu mitwalo nga musanvu ejya dola just kakira naye kakiro kamu kasobola okolwa abantu nga musanvu okufuna kiro kiremu omuntu nga bamugyeko olususu lwonna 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 ne balutwala Engeri gye barusengejamu okufuna kiremu basobola okujja ku bantu nga musanvu naye kiremu kyekora just kajiko bwe kati kasobola okola esobola okuba Kampala yonna n'egisaanyawo bomu ee bakazuula batya nti olususu lw'omuntu nakyo kyabugagga Abamerika te abazungu abo tebyebase kyovala bulumu obaoliawo nti ku bintu bye bakora Bloja n'okitegeera n'okigamba abantu baba balowooza nti olarusi naye ng'abazungu tebeebase kugamba bo tebateredde basigala bayiiya era kyovaolaba nti n'ebimu omuntu bwakeera n'araba nga enkuba etonye oba abazungu New York eguddemu mukaabe naye mukaabe kitono Katonda ajja kuba nabi abawonyeza Olw'ebyo byebakola kubanga saawa zino omusana ogujja mwaka ogujja kugenda tandika kukyusa tekinologi agenda kyukira ddala wetunaagendera otuukira mu zi emergency nga abamu tebakyasobola nakukola ki nga abamu kubanga abo baana aba baleese emmotoka nga zeevuga nga waliwo abantu aba be bakoze mu byuma kitegeeza abaavu bajja kufiira ddala so omuntu bwakeera nawula nti New York ya good tokaaba naye tokaaba nnyo kyovaolaba banaffe twagambye katufune woofiisi wetusinziira kati nze kankubuulire kino nu eno okumanya nti abazungu bano bwe bamala okitegeera bayagala ebyabwe tubiveeko saawa ya leero mu Uganda ne bawakeera ne wajja tribe empya ng'erika abantu just 300 omuzungu ajja kulwana okulaba ng'akola bayibuli eri mu lulimi lw'eyo tribe naye gwe bagyesomere olw'okwagala bakushingireko ebyabwe bafune engeri gye bakufuga obagondere naye gwe keera kati olaba nti katwakoze kati nga kino ekitongole biba bibaruma baba balina okulwana gwe towulangako nze infact bwe nabadde neeyo ku mazzi mu 2014 waliwo omwana yali eyo ewaffe ebunyoro hoima yakora omuzinga n'agenda ku polisi n'agamba njagala agezesa omuzinga gwange gino emizinga gyennyini nga kino egyaleeta Museveni olwagukora yategeeza polisi omwana oyo ne bamukwata ne bamutwala ebutabe kandi ne bagamba mbu yagudde eddalu kyokka ng'ayiyiza Mbumularu Uganda polisi yamukwata deno olwaddako waite emyezi ng'ebiri esatu omwana yabula ne kati tebamanyi gyali waliwo abantu nze bemanyi wali omukyala yali ye Kasese yali yavumbula eddagala lya sirimu naye bugenda okukya ku makyanga yakaligezesa nga likozi yasula ng'afudde kyovaola nze buli kiseera mbeera mbagamba omuzungu ali wano ne bwabeera ku kyaki alina rayiti ekubira nabbanja n'amugamba oli yakoze eddagala lya sirimu mu muti tebajja wano nti baba bakukyaki tuba tusindika nabo oba tebajja wano nti aze kusapootinga babeeramu ba infooma b'obutonde abanoonyereza ku bantu abasobola okulemesa omuzungu lwakubanze nganzi abamu bukukyaki bagendayo naye nga kijja kibatutte nga bo baze kunoonyereza okoze olina mashini gy'okola esobola okukyalenje ng'ey'omuzungu balina okukutta ate abakuta tiri murara Uganda polisi abaserikale badugavu bano be bakutta kyovaola bwe buzibu bwe tusanga baba wabuhika sente kati fene bwe tunakora tutya era nze ekirungi nti nze njogera
abakifunyemu nakifuna abatakitegede nakireka naye orunaku webuli kyabazungu ne batandika okujjayo kala zaabwe entuufu nze ne bwe ndibanga nsobola okuyama nja sooka ndeka abantu babanyigemu kubanga abasinga kizibu nnyo okukkiriza nti omuzungu murabe wa Afrika. Okay. So era no nekirala nti obwo bwe buvunaanyizibwa batuleetedde okukola ekitongole ffe tukimanyi nti bajja kuwajja kubeerawo abaagala okutulwana naye ensi mugirabulemu mugibuulire ffe tuliwo okutereza life for tomorrow obulamu obwenkya buli butya era buli kintu kyonna ekiba kiguddewo ffe tuba ready okukyekaanya n'okukyogerako. Ofisi etuuseewa kuba tubannabajjira ofisi etuuseewa sofa nga tumaliriza ofisi eburamuko katono okugwa naku ntonotono naye nga mukisi ntonotono ndoza tujja kufunayo tugenda kuba tugiranga twagala just bamaliriza ogikora egwe. So ndoza gwe omulundi omulala gwe tunadda wano oba ku Sunday tunaafisaawo akadde tujja kujibalaga tujja kukola mu video bajja giraba bamanye nti tufe twasimbode kuzukusaba tugavu na kubategeeza be batamanyi wagamba nti tulidda kagadinga bazadde wakoze ekitofunye sente ze bababako wakyaliwe subi eryo subi deni deni nnyo government ejja kunsasula government yanze ba omanyinze ekisookera ddala nti obuvunaanyizibwa bwange nabutuusa gye bwali bulina okulaga kubanga nze nina kyeneebuuza nti gavumenti egamba constitution ya gavumenti egamba nti omubbi bwakubba waaba si bwe kirina okuba kati poliisi bweremererwa nga tekuyambe nga ate gwe omubbi omusobola constitution awe beeragireta nti bwaba alemereddwa oli waddembe okwekwatiramu si bwe kiri simateeka owaffe tosobola kwekwatiramu kubanga oyinza otwalira amateeka mu ngala ate andi kati nze nkubye owaabye poliisi tekuyambye ate oyagala ekintu kyondaba nkirina kati ogenda kusirika nga nkirina tosobola kusirika kati nange bwe kiri so kati engeri poliisi gye yalemererwa nze nja kwenunulira byange. Okay. Kati woofiisi sofa nga wetuuse wano eyo ki ekibulamu okusinga saawa zino ebintu ebisinga tubikoze naye kye tuyinza okwetaaga ekibulamu nze nganze waliwo wengenda ku risaaki nga waliyo ebintu ebimu nga neetaaganga okubikuba ebifaananyi kati nze nganze neetaagayo nga kamera rusi ne kompyuta kubanga mu ofisi tetulinamu kompyuta waliwo eriwo naye nga nkadde so singa tufunayo abasobola otuyambako ku kamera oba kompyuta baba batuyambye kale wanabo asobola okuyamba ajja kuba atukontaktinga tulabe tujja kudda ne interview endala omulundi oguddako wano tubali tubacekingako kubanga badde muwulidde muludde okuwuliza Matayo. So interview naddako tujja kubalaga woofiisi eya Matayo Foundation wetuuse so far. Mwebale nnyo mwebalire ddala.